Abantu bano asembi 12 bagamba nti ettaka lyaguzibwa kampuni ya Jumai y'omugagga Joseph Igamagandazi ate munnamagye yaganyuka Jenene Tumukunda alikayanira nga ensonga lwaki baddukidde mu kkooti y'ebyobusobozi okubayambako. Ettaka lino lisangibwa Bujoko ku luguudo lw'emiti ya Nera nga bali mu kutya olw'okuteesebwateesebwa nga bagenda okusendebwa essaawa yonna wamu n'okubasaba ssente ez'obusuulu ze baagaana okumuwa nga bagamba nti ye tebamumanyi. Twabatuuze twaguze ettaka twaligula wa Jumai nga tusubira nga batusubiza ebyapa naye twabeerawo nga tulinda nga tulina yetu nga tewali kivaayo kati lumuni tuyitako General Tumukunda nebugana ye kiki ekiri wakati wammwe lwaki temugonjola ensonga zammwe. General Tumukunda bwe yajja twamusinkana ku Nkambo Primary School ye yagamba nze munsasule ssente zange ngenda kubagoba ku ttaka muli babbe bataka. Bannamateeka ba Jenene Tumukunda okubadde Friday Roberts Kagolo bategeeza nga batalina kye bamanyi ku bantu bano era tebadde beetegefu kutandika kuwoza musango guno olw'ensonga nti babawadde empaba eno kikeerezi. Kalantu wange talina kubeera mu kkooti ng'alina looya olwaleero kubanga ebintu bibadde tebinaba musango takutegeera kubanga ye yakola emirimu gye. Kino kireetedde omulamuzi okwongezaayo omusango okutuusa ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi ogujja. Ye munnamateeka w'abatuuze Stella Businge yennyamidde olw'omuntu ayagala entebe y'obwa pulezidenti ate okudda ku bantu n'abagobaganya ku ttaka era nannyonnyola ne ku musango guno. Jumai ne General Tumukunda baakwatagana ne bakola business deal omunnaawa munne ettaka naye kitutte ebbanga lya myaka 10. Jumai abantu beyaguza amataka ago yasala plots n'atunda mu ngeri ya estate tebafunanga byapa byabwe. Abatuuze bategeeza nga batebaka olw'okutya okusendebwa buli kiseera. Being the leader that he is, I think it's just right for him to sit with Jumai. Niyo omulamuzi Moses Kazibwe Kawumi wa kkooti enkulu etuula ku Twitter mu Kampala yennyamidde olw'abakungu ba minisitule y'ebyettaka okubayitanga mu kkooti okutangaza ku bwannannyini bw'ettaka erikayanirwa mu Mumbejja Fred Namirembe Naluwembe Bwanga bwa Mirembe n'aba yunivasite y'e Makerere kyokka ne batajja. Ettaka lino lisangibwa Makindye mu Kizungu ng'omusango guno ogumaze mu kkooti emyaka 10 era nga gwe gumu ku egyo egyasiba ku lukalu egirina okuwulirwa mu bbanga lya myezi ebiri. Abadde balina okuwa obujulizi kyokka ne batajja mu kkooti. Kuliko Commissioner wa Land Registration Kampala, Commissioner wa Surveyors and Mapping Kampala kyokka nga bano bawadde obujulizi obuwandiike okulaga ng'ettaka erikayanirwa bwe liri erya mayiro si lya freehold nga Makerere University bw'egamba. Omulamuzi Kazibwe ategeeza ng'obudde buweddeko nti era omusango agenda kuguzaayo eri abakulira abalamuzi abawulira emisango gy'ettaka baguwa omulamuzi omulala oba olutuulo oluddako era n'agwongezaayo okutuusa ng'ennaku z'omwezi 7 omwezi ogw'omusanvu omwaka guno. Era babadde babasamaninga semerale for the information naye era bwe batyo gamba nti tujja ne batajja. Oludda lw'Omumbejja Bwanga lubaddeko bannamateeka okuli Sajjabbi Richard, Jonathan Kiryowa, Pamela Ogwang, Neochen Yafesi ate Makerere ebadde yamibwako munnamateeka John Fisher Kanyemimbwa. Oluvannyuma lwa kkooti twogeddeko n'abali mu musango guno ne babaako bye batunnyonnyola. Tuzze wano nga kkooti eragiridde Commissioner Land Registration ne Commissioner Mapping kubanga be bamanya ensonga z'ettaka zino entries gye bakola. Omuwanise wa University ya Makerere ku lukomo lwa simu alungamiza bw'ati. Makerere ebadde n'ettaka eryo okumala emyaka mingi nnyo okuva emabega nga teri muntu yenna aliyesimbamu. Gye bujjako wano myaka nga 7 emeka nga Omumbejja Namusisiro yajja n'agamba mbu ate ettaka lirye. Joseph Innocent Senfuma yakusakidde eggulu lino ku Rwabukedde TV.